esibe biri abalayi baffe abalungi mbaaniriza ku programu yaffe wesibe biri wano ku Dota TV tukole we tutaanyiza ensonga ez'enjawulo omuli ebyobufuzi ebyobusuubuzi ebyobulamu ebyenjigiriza wamu n'ebyobujjanjabi awo nno nga wano tukyaza abantu ab'enjawulo era nga wenjagala tube nga tugenda mu maaso okulaba ku mbeera ebaddewo emabega nga muzeeyi asisinkana abasuubuzi ate era n'ebiriwo ku buno obudde okubanga gavumenti ebadde emaze ebbanga nga yeetegekera okubala abantu naye ate bingi ne bigenda obubi oba ne bitagenda bulungi kale nno n'olwekyo leero ndi n'abantu ab'enjawulo mu studio nga bagenda kuba tufuna endowooza zaabwe era nga bagenda okwogerera omuntu owa wansi amannya gange nze Mulangira Kiyimba Yozefu era nga ndi ku program wesibe bbiri wano ku Dota TV tukole kale n'olwekyo mukama wange nkwaniriza okuba ngaoli wano naffe ku TV yaffe ennungi nange mukadde wange nsanyuse okunkyazaako mu kaseera kano ku Dota TV bakadde bange nsooka okubabuuzaako bannayuganda bannange n'erinnya eryange bunkeddeko jamadali erinnya nga nviide kyengera mugongo mu kaseera kano esebo era mu nteekateeka zonna ezigenda mu maaso tuliwo okuteeseza eggwanga oba okwogera ku bifa mu ggwanga olunaku olwaleero nga omuteesiteesi w'asobodde okututegeeza se amina tweyanze nnyo omukulu jamada katugende ewa maama deputy mulamba weewaawo sebo omulangira Kiyimba Yozefu nsanyuse nnyo okuba nti ndi wano ku TV Dota tukole nga tugenda okwogerera ku muntu owa bulijjo abamu gwe bayita owa wansi naye tewali muntu owa wansi aba muntu owa bulijjo naye nga nsanyuse nnyo okuba nti nno ndi ku mpewo era abalabi baffe abalungi nsuubira nti eyo gye muli mutulaba nsanyuse nnyo okulaba nti mutulaba tugenda kutuusa endowooza zaffe gye muli ezikwatagana n'omuntu owa bulijjo tweyanza nnyo TV eno okutukyaza Dota tukole erinnya Nakalema Restituta Sendagire kansala mugongo A mugongo B Kasenge wadi A deputy speaker Kyengera Town Council mwena batulaba essaawa eno nabatuuliriza kuba ku Dota TV nyongera okwa okusima mukama wange ono ayatuwadde olunaku lwaleero okujja okwongera okuteeseza abannayuganda n'okulungamya ensonga zimu ezitambula mu ggwanga lyaffe n'okuwabula n'okutereeza eba bisobye erinnya nze National Coordinator okuva mu omufaamu ate tusomesa ebintu okuva mu PASAID ku lw'omuntu wa wansi so n'olw'ensonga eyo tugenda kutandika pulogulaamu yaffe tubaaniriza okutuwuliriza n'okubasomesa pulogulaamu za gavumenti tuzifunamu tutya tugaziwamu tutya abagala okuyambibwa muyambibwa mutya so kyekituleese wano mbaaniriza nnyo ku pulogulaamu eno ya Dota TV weewaawo ssebo mu kaseera kano eno nga bingi maaso ebiri mugenda mu ggwanga ate ng'era abantu oba ebimu ku ebyo nga binyigiriza omuntu owa wansi netwagala tuveeyo n'abantu ab'enjawulo okubanga batangaaza ku ezo ensonga eggwanga lyaffe lisobole okubanga ligenda mu maaso kyekyo lwaki pulogulaamu wesibe bbiri weeri era n'olwekyo tulaba nti gavumenti eno ebadde emala emyaka kkumi okubeera ng'etegeka oba ng'eteekateeka okuwandiisa abantu naye mweri ebbanga ery'emyaka ekkumi okuva lwe baakoma okuwandiika abantu paka na kati butuuse nga kiraga ekiraga nti tebannaba kubeera beeteefuteefu bulungi kurebye ebiguddewo tulaba ekawempe abantu abamu baganye n'okubawandiika mu bifo ebimu obuuma tebukola ewalala babbye ebintu byayo so ekyo ndabanga ekiri mu kunyigiriza omuntu owa wansi omusolo gwawaayo ti sente ze ziba zifudde busa mukulu jamada wenkusabira otangaze era olaga obulumi bw'abantu esibu neeyanza nnyo omukadde wange ng'era bwe nabagambye erinnya bunkeddeko jamada ku nsonga y'okubala abantu ekituufu kiri nti gavumenti ekyamazima
tesobode kuteka teka chintu chino burungi. Luwachi tesobode kuteka teka chintu burungi. Bwetu gamanti miaka kumi, bwetu ino kudamu okubala. Echino chiteka muwiki emu, nti abantu, mweba ino kuigira, oba, mweba ino kusomera, chibe baina okubanga, baitiramu okuwandisa abantu. Echo nno kikyamu. Ekintu ekyo kyandibadde kibeerawo atisti oluvannyuma lw'emyaka ebiri oba mu myezi nga etaano nga bagezaako abantu okubasomesa kikye balina okukola, kikye balina okutambulirako. Naye mu kaseera ka nnaku bbiri ssatu oba mu wiikisi ssatu okusobola okugamba nti mugenda okutandika okusomeseza abantu, gavumenti ekituufu mu kintu ekitokoze kimala kuteekateeka bantu abo. Nze ne ngamba ntya, wabaawo enteekateeka egenda okubaawo, tugezeeko okusomesa abo abagenda ogiteekateeka. Abantu bano eno balagibwa nti basomeseddwa olw'ensonga nti ekintu kye babadde bagenda okukola bayagala ng'omuntu w'okukitundu abeereko, kireme kusasamaza muntu ng'omulumbi ewuwe. Kyekisooka kya byonna. Ekyokubiri ne balaga nti abaana baneno babeera ki facilitated. Obo nfuna kino kyengendo kyenatula okujjako kiri mu bendo bendo lyono lyatwala mutujja ku facilitation y'abaana abo. Naye ng'abaana abasinga babadde mu kati eno wiiki ya kusatu nga basoma waliwo abaali bakola mapping okutegeera ebintu byonna byonna ebigenda mu maaso bo bawezeza n'omwezi. Bwe tugenda ku baana ababadde balina okuyiga kwozi iPad baazigaba ku lunaku ndowooza lwakubiri lwe baagaba za iPads. Nze ndowooza nti abaana bano babadde beeteeseteese ekimala. Nedda, nze sikkiriza bw'oŋŋamba nti baazifuna lwakubiri oba lwakusatu, ekyamazima kyogerwa. Eyo gundi iPad omuntu asobola n'okumala emyezi etsatu nga tannaba kugitegeera bulungi. Ne tosobola kuŋŋamba kya nnaku bbiri ssatu nti omuntu aba akitegedde ekintu ekyo? Olaba n'essimu eno ogiraba gye tulina ssebo mukadde wange. Yes, essimu eyo nina bye sinagitegeerako naye nga emaze nayo emyaka emeka? Yes, naye ina kye bayinza okuŋŋamba nga sikitegeera. Naye tosobola kuŋŋamba mu nnaku ssatu, mu wiiki ssatu nti nno omuntu aba ategedde ekintu ekyo? Ekyokubiri oyina ky'ogambye babasomesezza. Mu kaseera tutuuse nti enteekateeka zigenda genda maaso. Nze mwennyini obwedda ndi ku ssimu ye nga ndaba bo bennyini be baasomesa ate be basinga okukola ki? Okubanga si bamativu. Looza kivudde ku ky'okubanga si bamativu? Era kivudde olw'okwenteekateeka eteri ki nnungi. Senga enteekateeka ebadde nnungi era ekintu kyanditambudde nga bakirina okukola ki? Ne ŋŋamba ki gavumenti, kuba obudde buno gavumenti yaffe yetufuga era yetukulembera. Gavumenti tulwanagane nnyo okuteekateeka abantu abo mu budde bwa azini mu budde obutuufu basobole okukola emirimu emituufu. So mu ngeri yonna yonna kiraga nti obunafu bubadde ku bantu gavumenti be yakwasa ku bawubusi. Weebale nnyo. Obunafu bubadde ku abo be baakwasa enteekateeka eyo, y'ensonga lwaki ebintu emivyu gize gitambula mu kaseera kano. Honorable Kansala, abantu ennamba esinga kye basinga okugamba nti gavumenti yabaganye okugenda okukola babawandiise, naye tikyalibadde kinyuma nga gwe bawandiisizza bamuwa ebbaasa. Gw'olaba ekyo gye kiri? Bbaasa? Ee. Weebale nnyo ssebo muteesiteesi. Ebbaasa sigitegeddeeyo nti buli gwe bawandiika bamuwa ebbaasa. Nti singa babawaayo ebbaasa nga mulimu akantu oba ne buli omu gwe bawandiisa ne bamuwayo kiro ya sukaali. Weebale nnyo ssebo. Yes, nyabo. Ekyo ky'ombuuziza sikkiriziganya nakyo nti buli gwe bawandiise bamuweeyo kiro ya sukaali, olw'ensonga okwewandiisa kiri mu mateeka era kizze kikolebwa. Ne Mukama waffe ŋŋanzi agoberera Yesu Kristo era naye baamuwandiisa, yali alina gy'ali n'addayo waabwe ne bakola ki? Ne bamuwandiisa. Kwegamba okwewandiisa kyo kintu kyamuwandiisa. Anti kati kansala ki ekino ekiriwo? Abantu mubasindise ku ground bagende bawandiise abantu. Batuuseeyo machines nga nfu kyekisooka. Ekyokubiri nga ne gye balina okutwala data nga baamubbye oba ekyuma nga baakibbye. Kyakusatu
nti ate eyagenze erukunjiri yaina software gwe tulina okulinda akomewo nti ate atuyambeko n'okubala ennansana. Ekyokubiri, lwaki Honorable Bona agambye nti abaana byakola ki? Beekalakaasa bennyini bye baayigiriza. Ngenda kwogera ekiri mu kitundu kyo. Ekyengera kwa Lozias babadde batrainingirawo abaana. Nfuna bulungi. Abaana abo babagamba okubawa emitwalo ebiri n'ekitundu buli lunaku. Nge 15 transport, emitwalo ebiri, chai na chamisana. Naye abaana abo sente ezo babadde tebazifuna. Nga kye bakola, sente ezo bagenda bo ne bagula amatooke mu katale. Ne bajja ne babafumbira. Olowooza abantu abasinga kati abali mu gavumenti obuweereza tebabuvuddeeko wabula kati bagifudde bizinensi ne bannabyabufuzi abasinga obungi nti kati tebakyaweereza bantu naye wabula eri yafuuse bizinensi. Weebale nnyo ssebo. Abasinga obungi ndowooza kati bakirabye kati nti yafuuse bizinensi naye nga kyafuuka dda bizinensi. Mweno gavumenti obuweereza bwafuuka dda mu bantu abasinga obungi bizinensi. Ng'omuntu we batamuwadde baasa talina kukola kituufu, takola kituufu. Awo nno we wali obulwadde bwennyini nnyini. Anti kakati kansala, ekyo ekintu mmwe abakitandika nti mugulirira n'abalonzi nga mwesimbyewo. Olina okonkona omuntu ekiro n'omuwa omuti gwa sabbuuni oba kiro ya sukaali. Kati bwe kituuka ku baffe bali eri, bali n'enkalu bo bazigaba. Eky'omukisa omulungi eky'omukisa omulungi tinze obwa kansala bwe ndiko kati kino kisanja kyakubiri naye kibalibwanga ekimu kubanga luli nali kumuluka ate kakati ndi ku kyalo ku byalo bibiri Mugongo NB. Siina bwe nali mpadde kiro ya sukaali oba yadde ekitole kya sabbuuni. Kubanga singa owa omuntu ekitole kya sabbuuni oba kiro ya sukaali oba otegeeza nti ekyo kye kimujyamu ne bwe banaaba bakulonze toyina kwongerako kirala mukolera by'oyina kukola ki mukolera. Olw'okuba nti nze kati saafulumya saakola ekyo kyakugaba sukaali naki kubanga n'obusobozi obugaba sukaali sibulina naye ne bwe nandibadde nabo era sandibugabye. Y'ensonga lwaki ngezaako okukola bye nnina kukola ki okukola. Naye kati gavumenti eno eriko ebintu byayo eteekateeka erimeddwa okuteekerateekera abantu baayo. Kyali kisuubirwa myaka 10 kubanga baatubala 2014 nga kisuubirwa nti bajja kuddamu 2024. Ebintu byonna byonna byandibadde byaggwadde eby'okubala nga byatereera dda. N'abatendeke b'ogenda okubala abaana bimugamba nga balina okukola ki okubanga baggwadda myezi 5 emabega okuba nti baabatendeka. Okuggyako nga waliwo avuddewo nti Mukama amuyise oba alwadde ate awo ne bateekawo. Baba balina n'okutendeka abantu bangi. Kyono bw'atuukibwako ekizibu ono asobola okukola ki okuyingirawo. Naye olw'okuba nti kaakati be baatendese baalonze bulonzi jangu nga bantu kwegamba bannakyewa era bannakyewa kubanga sente zibaobedda basaba babadde basaba babiyita ebisaanyizo ng'olina okuba ng'olina ebbaluwa ya senior 4 n'okola application n'oba n'ebbaluwa ya chairman wa LC1 mu kitundu mwotwala kozi babadde baagala abantu abava mu kitundu kiyambeko nti bwe bajja ewa kansala okumuwandiisa kuliko ow'ekitundu gwakola ki gwamanyi bwe kityo bwe kyabadde wabula tebaabadde nti bagundi bakiyambi nti bagenda kuyamba kozi tebaali basasudde bali baali ewaddeyo nga mutima gwa ggwanga ne bagamba nti kino kigenda maaso kitugasa katugende tukikolere ku bwereere. Anti kati ssebo ekintu kino eky'okubala abantu kintu kikulu nnyo. Omuntu anaakubala ne bw'anaaba ng'avudde Kenya nga yajja okukukolera ekituufu wanaakubale kubanga kino kye tugendamu ky'amaanyi nnyo kyakuteekerateekera gavumenti kuteekerateekera bantu baayo. Naye bw'aba ng'omwana w'oku kyalo gwe watendese ng'omulala alina kapeesa ng'eyange kati gw'omuwadde ky'agenda okukozesa kya kompyuta ebyuma bibalemye kubanga babireese mu ddakiika ntono nnyo. Kati Honorable ky'ogamba nti twalifunye lupapula nga buli maka mwe tugenda nga bawandiika mannya ku lupapula. Kati enkola yaggwawo. Kye bakozesezza kye kituufu. Naye abaana abamu be baatendese
baba dete basobolo baba abantu abamu be batendese sibaana wakubafuna bonna tubafudde baana abamu balekawo n'abaana abalina obusobozi ate ne batawandi ne balekayo abalina obusobozi. Wenjagala tutangaze abantu ensonga eno nti abantu bano abalonze abantu abo tebasooka kwebuuza kumwe abakulembeze abali ku byalo kuba nsuubira okuba nti mubeera mumanyi nti ono omwana mubugumizeeko ono omwana ava mu famire ya gundi nga mmwe bwe tuba tulina ku ground. Tebatwebuuzaako kati ebintu ebisinga ebya gavumenti ebijja ennaku zino bakansala tulina kusigala mabega tubeera mabega tetubimanya tubimanya bimaze kutabuka kati nga bwe bitabuse bajja tuyita bakansala bannange tuyambeko tuyambeko kubanga n'ekyamaani wange omulongo kiti olwaleero atwala ekyalo kyange mugongo ankubidde essimu nga naye pulogulaamu tagimanyi bwegenda kutambula ate nga ye ssentebe w'ekyalo yandibadde amanya bulungi pulogulaamu eyo kubanga akakiiko kabeerako abantu 11. N'emmeeya yennyini owa Kyengera Town Council naye teyagimanyako. Mmeeya ayinza okumanya pulogulaamu kubanga ffena pulogulaamu tuzimanya kubanga eno pulogulaamu ebadde eyita ku mawulire kumpewo ku TV zonna ng'eno pulogulaamu eyitako kati omuntu ayinza agamba teyagitegeera naye kyentegeeza nti abaana abantu abayingiddemu ogikola babatendekedde ekiseera kitono nnyo nga mukulu Jamada bunkeddeko bw'ayogedde ekiseera kibadde kitono nnyo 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 okutendeka yadde omwana yaba yamala siniya 4 naye ate okumanya kompyuta nakyo kirala. Anti maama kuguna omulembe tukirize tugana abaana batandika okusoma kompyuta nga bali mu primary level agamu ate kati bagenze okuwandiisa tebagamye nti gwe yasomera Nabbingo Trinity College gwe yasomera Kisubi Savio gw'obojja kyogambye yasomera ku Bumeya kati nze nina abasoma abaana tewali yali agisomeddeko simu yazisanze matendekero ga waggulu nze no ŋŋamba nammwe ng'abakulembeze mulaze obunafu ku nsonga eno kuba mbanga mbadde mugiwulira ku TV mwalifuddeyo nnyo ne mutwala obudde okubanga mutuuka mu bantu oba okusomesa abantu oba okwebuuza ku ekyo bekikwatako olw'ensonga baasalawo ne balanga TV ku TV zonna zonna n'olwekyo nga ne baba tebagambye gwe ng'omukulembeze ayagala okukulembera abantu bo ng'era omanyi ogwo omugaso ogw'ekyo ekintu kyalibadde kikakatako okubanga otuusa empeereza eyo ku ground. Ssebo bwekityo bwe kyandibadde naye nga si bwe kirina okubeera singa omuntu aleeta ekintu n'agamba gwe kansala tokiriimu buli lwe baleeta ekintu kati nga ku Town Council mubaamu ababa bakirimu so si bakansala. Kansala omulimu gwaffe omukulu kufuna birowoozo bikwata eno ku bantu kubitwala waggulu ate ne tubizza kati ate tubadde mu wiiki gye baawaddeemu nga tetunafuna mukisa ogwo bantu kujja kutugamba nti ebintu bigootaanye tibali aba NRM bo balayika bo baategeera ku nsonga eyo era awo wagenda okututangaaliza walabika munnaffe yabitegeerako yajja okututangaaza lwaki baleese ekintu bano bo balabika baakitegeerako mu ssande emu ng'ate ekintu kimaze emyaka 10 nga kirowoozebwa nti kijja kubeerawo. Amanya ndimo kubeeyanjulira nze national coordinator okuva mu gurupu oba ttiimu ya Omufam naye nga tuli wansi wa PASAID ekitongole ekyo kya PASAID kiyambako okutumbula abantu abana bye bakola mu ggwanga nambeemu abalimi abalina industry abasuubuzi abatwala ebintu ebweru baba export so awo wendi okutangaza eggwanga okukomawo ku nsonga ya mukama wange gy'aleese ya census weekubala abantu manyi mu nsi eno entegera ya njawulo waliwo ategeera ku makya oyo ategeera saa 8 oyo ategeera nebintu byetwogerako omuntu ajja kubuuza bintu byaliyo dinye nga birabye ku TV birabye ku TV okusoma sikwe kutegeera nti bibiri abantu bamutu babyawula okusoma n'owoyina diguri naye nga totegeera gyebali ate ensonga endala mu nsi muno tulinamu ebintu bibiri uganda inamu ebintu bibiri oba gavumenti yaffemu ebintu bibiri tulinamu abantu abagala ekintu kigende mu maaso wali abakiremesa abagala tugende mu maaso ye NRM abagala kisigaleye bagita opposition
kati umuntu abera no ku TV nagama nziye leader opposition nacho gerera dara ne bucize mu Rwanda kitegeza cyo opposition kuri mesa kati mesa nkore ndi kuri mesa nkore mpyo genda maso kuri nundi aho wenyini mukama wange coordinator mbadde nsaba tugende uko mblango baba kama bafe tugenda ko maona awe katugende uko mblango baba kama bafe tumalewo tukomewo ku program ya fya wesibe 2 ku Delta TV tukole. Wesibe 2.